بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما تندقنا مجفو إلى ملون جيغ الله سبحانه وتعالى ونجن بوين زنجن بصوبزك بولين سونغ يفتون نبتك منسي tusobola kubanga tumusinza nga bwatugamba nti noma khalaktul jinna wal insa illa liyabudun. Allah subhanahu wa ta'ala teyatonda bantu wadde amajinni okujjako lwa kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda banga b'ebitiibwa, tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogwa olukomera, nga tugenda maaso n'okuyiga era n'okutegeera omulabe waffe asingira ddala gwe tulina okubanga twekuuma nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatukubiriza okubanga twekuuma mulabe waffe. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba, inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa. Mazima ddala sitaani yoyo omulabe wammwe, n'olwekyo nammwe mumufuule omulabe. Omulundi ogwayita twatandika oluvannyuma lw'okulaba entandikwa n'ennyinyonnyola ya mukadde waffe gye yatunnyonnyolamu entandikwa y'ekitabo kino. Twatandika ensonga esooka nga twagala tutegeere omulabe waffe ono, tumukenkukemu kibeere nga kituyambako okuba nga tusobola okumwewala n'okumulwanyisa. Ensonga esooka egamba nti hadha al aduwu wa huwa iblisu min al jinni. Omulabe waffe oyo ow'olulango akoola abantu nga abatwala mu muliro wa mu majinni. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wa idh qulna lil malaika isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fafasaqa an amri rabbih. Nti iblisa oyo kuba Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza okuva eri waggulu, nti bwe yalagira bamalayika okuvunnamira adamu, fasajadu bonna baavunnama illa iblisa. Kati iblisa ono lyali jinni nga liwangalira mu bamalayika olwa status Allah subhanahu wa ta'ala gye lyali wadde. Kakati Allah subhanahu wa ta'ala kugamba nti kana min aljinni, yali mu majinni, fafasaqa an amri rabbihi, n'ajemera ekiragiro ky'omulezi we, bw'atyo n'agaana okuvunnamira Adamu nga yeekwasa ensonga mu nsonga nga bwe twaziraba ezitaliimu makulu, okuba nti nno Allah subhanahu wa ta'ala yamutonda mu muliro, omuntu yamutonda mu ttaka, kati ate amulagira atya okuba nga amuvunnamira. Kati bwe tutyo ensonga esooka tetwasobola gimalayo olw'obufunda bw'ekiseera, kati ne tubeera nga twandyagadde tugimaleyo, then omulundi ogujja tuyingire mu nsonga ey'okubiri. Walkafiru min al jinni walkafiru min al insi kilaahuma fi nnaari. Abakafiri mu majinni n'abakafiri mu bantu bonna bakuyingira omuliro. Amakulu awo bonna bawakanya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu majinni ne mu bantu bonna baakuyingira muliro. Sheikh agamba nti faqad khalaqa Allahu azza wa jalla annara liyu'adhdhaba biha al-kufra wal-aswata wal-mujrimina min al-insi wal-jinni. Nti Allah subhanahu wa ta'ala yatonda omuliro jahannama asobola okubeera nga abonereza nagwo abakafiri n'abajeemu ababajeemera amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala, min al insi wal jinni, mu bantu ne mu majinni. Qala ta'ala
Allah subhanahu wa ta'ala agamba walakad dharaana li jahannama kathira min aljinni wal insi, twateekateeka omuliro jahannama ogwo twaguteekerateekera ebbanga ddene, kathiran min aljinni wal insi, bangi nnyo mu majinni ne mu bantu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, baina emitima naye emitima egyo tegifumiitiriza tegitegeera. Walahum ayunun la yubsiruna biha, baina amaaso naye amaaso ago tebageeyambisa kulaba amakulu okulaba ekituufu n'okusalawo nti kino kyenina okugoberera. Wano Allah subhanahu wataala agamba bw'ati, wano agamba bw'ati, n'olwekyo kino kye kituufu kyenina okugoberera, amaaso ago tebageeyambisa. Walahum adhanun la yasmauna biha, baina n'amatu naye tebagawuliza kusobola kutegeera na kumanya kituufu. Ne babagamba ekigambo ekituufu Allah subhanahu wataala kyagamba, oba omubaka we Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kyagamba, naye ne bagaana, ne kiyingirira mu kutu okwenu ne kifulumira erudda. Allah subhanahu wataala agamba nti ulaika kal an'am, abo nno boolaba balinga boolaba ebisolo, bal hum adhallu, ekyo nno kiveeko, wabula bo babuze nnyo okusinga n'ebisolo. Ulaika humul ghafirun, abo nno beba abalagajjafu abateefiirayo. Ne bamugamba ekintu ekikwatagana ku mateeka ga Allah subhanahu wataala, ne yeesuulirayo gwa naggamba. Ne bamugamba kola bw'oti, n'agaana. Lwaki? Edduniya yamutwala, takkiririza mu lunaku lwa nkomerero. Kuba omuntu akkiririza mu lunaku lw'enkomerero, ofunamu okutya n'ogamba ngenda kuyimirira mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Otunula emabega n'ogamba nti nno nali mmanyi gundi, nalina taata wange, nalina jjajja wange, naina senga wange gundi baalagawa, tofunamu okutya. Naye wa omuntu olw'okuba amaaso ge tagakozesa, amatu ge tagawuliza, omutima gwajjuladde envumbo, atawulira tafaayo, tafiirayo ddala, alinda kaseera kali nga takyayina waakwekyusiza, takyasobola kudda kukola bulungi. N'olwekyo enkomerero y'abantu abo abalagajjavu abatafaayo, Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti nno wakubasuula mu muliro ogwo gwe yateekateeka ng'aguteekerateekera bangi mu bantu ne mu majinni. Surat al-A'raf aya 17:9. Wakala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba mwaye ndala nti walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Oyida Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, singa twali tukyagadde, la ataina kulla nafsin hudaha, twandibadde tuwa buli muntu yenna obulungamu, twandibadde tuwa buli muntu yenna obulungamu. Walakin haqqa alqawlu minni, naye Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti naye ekyennaku ekigambo kyange kyakulembera, la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, singa nnali njagadde nandiwadde buli muntu obulungamu. Kuba kisobola buli omu nga tafuddeyo era talina kyafiirwa n'akamunaako eddagala. Walakin haqqa alqawlu minni, naye ekigambo ekyakulembera okuva gye ndi, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ekigambo ekyakulembera okuva gy'ali, la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, ekigambo ekyakulembera kigamba kitya nti tugenda kujjuliza ddala omuliro jahannama nga tugujjuzaamu amajinni n'abantu, ajma'in bonna tugenda bakuŋŋaanya abo abajeemu, abajeemu abajeemera amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala bonna tugenda bakuŋŋaanya tubasuule mu muliro. Allah subhanahu wa ta'ala kiragiro bulagiro, bamalayika tebamujeemera, la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'marun, tebajeemera ku Allah subhanahu wataala wadde olutemya lw'eriiso, wadde olutemya lw'eriiso, wayafaluuna ma yumaruuna, bakola ekyo ekibalagiddwa. Bamalayika bagenda kukuŋŋaanya buli mujeemu, buli yawakanya amateeka ga Allah subhanahu wataala, buli yeyeesuulirayo gwa naggamba, nga Allah subhanahu wataala bw'atulaze mu aya eri eyawaggulu nti nno ulaika humul ghafirun, abalagajjavu abateefiirayo, kaseera katono nnyo olutemya lw'aliiso ojja kgenda okuzuukuka ng'oli n'abakaafiiri, gwe yagamba nti no la ilaha illa llah, naye n'ogiragajjalira la ilaha illa llah eyo n'ogimenyaamenya la ilaha illa llah eyo, ekisumuluzo eky'okuyingiza ejjana n'okiragajjalira n'okiyuzaayuza.
Allah subhanahu wa ta'ala taina mpera ndalaji agenda kuwa kujia kwa kusonseka mmuliro. Baduba Allah tutia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe walongi sitani. Atukowola atuzawa. Atukowola atuzamuliro. Atukowola atuzamuliro. Tetu inayo kubo dala. Tetu inayo kubo dala. Tewe wali chidachi atukowole da. Wati Allah subhanahu wa ta'ala watugamba. Uyomubi sitani. Mufule mulebe wa mwen. Innama yadu hizbahu liyakunu min ashabi sa'id. Akuwola abaddu. Akuwola abajemu. Akuwola abantu wababuza abuza. Asobola okubayingiza omuliro ogwo ogutuntumuka. Allah subhanahu wa ta'ala ebi yabitulabula dda. Naye tetwefiirayo. Twesuulayo gwa nnaggamba. Nolwekyo seeka kyatugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yatonda omuliro jahannama okubonereza nagwo abo abajeemu, abakafiiri, abannanfuusi, abalya mu basiraamu olukwe. Sura Sajida, aya 13. Kati waliwo ekibuuzo. Ekibuuzo kino kikulu nnyo. Ekibuuzo kigamba nti kaifa yu'adhibu Allahu al-jinna fi an-nar wa qad khuliqu min an-nar. Nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubonereza ati amajinni ngagabonereza na muliro atenga gakolebwa mu muliro kuba musomo gwa fogwa itatuachiraba nti Iblis na majinni gwa na malaka sigade gatondebwa mu muliro kati ate Allah subhanahu wa ta'ala anagabonereza ati ano muliro kuba guli muliro atena guno muliro kati anaachikola ati Hali jawabu, ichuku anukula, almu'minu aladhi radhiya billahi rabda, omukiri zoyo, eyasimu ukumati no Allah subhanahu wa ta'ala yamuleziwe, wabili islami dinan, edana asimu ukumati obusilamu yedini jago bedida, wabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan, eda muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, mutume wa Allah eda mubakawe, yaatakidu anna Allah ala kulli shayin qadir. Enzikiriza jaina enywere deddala mu kifuba kye kwe kuba nti no Allah subhanahu wa ta'ala musobozi ku buli kintu kyonna ekyo kye kisookera ddala inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah subhanahu wa ta'ala watu kama mu Qur'an wa ma adhalika fanahnu najibu an hadha su'ali min thalathati awjih shega kama nti no ekibuuzo ekyo tujja kyanu kula mungeriza minundi yesatu. Aliwajihu la awal. Urudu urusoka. Uletuanu kulila mwechi uzo chino. Di anna Allah azza wa jalla. Khalaka aljinna minan nari. Ichisokela dalanti. Tuka kasandi Allah subhanahu wa ta'ala. Yatonda majinni. Nga gatonda mulilo. Wahumu la ana. Laisu naran. Wabula mkaseda kano. Wadenga Allah subhanahu wa ta'ala. Yagatonda mulilo. Mkaseda kano simulilo. Kama anna Allah khalaka al-insana min twinin ngera bola bantu no gwo muntu ampuliriza nange kamwa kogera no mulale inna gwo laba atambula mukubawo Allah subhanahu wa ta'ala yamutonda mutaka insibuko yafe taka tata wafe Adam Allah subhanahu wa ta'ala yabumbe taka namufuwa moyo namufuro muntu wa huwa al-ana laysa twinan nenga atumukasera kanu omuntu sitaka wa innama huwa damun omuntu kati musai walahamun nenyama guweko atakola be wa idhamun na magumba oyira nyama magumba musai bwesa rakobwo ti akambwe obabwo wefu mitakobwo ti akaiso huli lango olumwa no musai guvayo bwesa rakobwo ati olabe nyama yenyini emiyufu nenga atetu akolebwa mutaka nolwekyo mukaseera kano tetukyali ttaka wabula Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okututonda then yatufuulamu ekintu ekirala era n'amajinni nago bwe gatyo agamba nti wal adillatu ala anna al jinna al ana laysu naran obujulizi bwe tweyambisa obulaga nti nno mukaseera kano amajinni si muliro bwe buno wammanga akasooka kauluhu sallallahu alayhi wa sallama inna aduwa Allahi Iblisa jaa bishihabin minan narin liyajalahu fi wajihi. Mazima dala. Nabi sasa mayagamba. Hadisi ni mchitabu cha muslimu. Namba vitano mwana mubiri. Nabi sasa mayagamba nti. Mazima dala mulabi wa Allah Iblisi jaa bishihabin minan nari. Yazene chitaulido chomu nido. Liyajalahu fi wajihi. Abenga achimfu mitawati. Mumaso gangi. Hadisi ni mchitabu cha muslimu. Omulabi wa Allah, Iblisi,
azina ekitawuliro ky'omuliro ng'ayagala kinfumita maaso. Ashahidu, Sheikh agamba, ashahidu, laukana Iblisu naran, singa Iblisu yali muliro, kama akulika, ngera bwola wa yatondebwa muliro, mahitaju aniyati ya bishaalati minanari. Singa Iblisu yali nga muliro, nga bwola yatondebwa muliro, ngera mukaseera kano muliro, yandibaita ina bwetaavu bwa kujja na kitawuliro kya muliro, kukifumita Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Oh, yenyine yandize na mocha. Sheikh chakizako kutegeza wana. Hujulizo woku bili. Kauluhu sallallahu alayhi wa sallama. Nabi sallama ichigambo chie. Nti inna shaitana yajiri minali insani majira dami. Haulila? Nti inna shaitana mazima dara omulabe wa alloyo. Iblis. Yakoni mirwa. Yajiri minali insani majira dami. Nti sitani yeyo etambulira mubiri gw'omuntu nga bw'olaba omusaayi bwe gukutambuliramu. Nabi sasa mayagamba. Sitani ye kutambulira mubiri nga bw'olaba omusaayi bwe gukutambuliramu. Eina access muri kafo konna ak'omubiri gwo. Allah subhanahu wa ta'ala yajiwa access ku mubiri gwo. N'olwekyo gw'omuddu oina kwekuuma na kwetangira kugiziyiza kutambuliramu. Na kujirwa anyise nchane gulo. Hadisi ni mutafa kuna andai. Hili mbukhari namba nkumi bili mwasatu mwenda. 2039. Hili muslimu nkumi bili mchikumi mwusamfu mutano. 2175. Walau kana shaitanu ala haye atihi alati khulika alaiha la ahlaka linsana. Mwalina? Nti. Hawa kubanga omukoli milono. Alikumbira yeri. Allah subhanahu wa ta'ala jie mutonde dako eyo kubanti nno muliro. Eyo kubanti nno. Yatonde wa muliro. La ahraqa al insan. Yandi badda kuocha. Buliro yandi badda kutambulira mubiri. Wandi ulidenga akuocha. Na isi wechiti wechiti. Duwachi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mutonda muliro. Na mufule chidara. Ujulizo wakusa tukunsongeyo. Wa an Aishata radhiallahu anha. Mama wa fi Aisha radhiyallahu anha gamba di anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama ra'a shaitanan wa huwa fi salati fa akhadahu fa khanaqahu hatta wajada barda lisanihi ala yadihi. Subhanallah. Mama wa fi gamba mazima dala nabiyya sallallahu alayhi wa sallama ra'a shaitanan nabiyya sallama yalaba sitani yenyini wa huwa fi salati nabiyya sallama yalimu salayi fakhadahu fakhanakahu. Nabi sallallahu alayhi wa sallam chavaji kuata bwati najituga. Yaju kuata mblago bwati najituga. Hatta wajada baradali sanihi ala yadihi. Mpaka nabi sallallahu alayhi wa sallam luyawulida obunyogofu olulimirwe. Subhanallah. Mpaka nabi sallallahu alayhi wa sallam luyawulida obunyogofu olulimirwe. Shaitani eno. Nga. Bumukona kumukono gwe. Kubaya jituga. Nulimini ruvayu. Huyu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ya jituga. Allah subhanahu wa ta'ala ya mua. Naji kuata bugati. Ngalimu sola. Naji kuata bugati. Naji tuga. Olulimi niluso okayo. Naru ulilanga lumukona koku mbili gwe. Obunyogo vugaru. Hadisa ilimu chitabu cha Ibn Hibban. Muliwaye ndara. Ya hadisa yu. Edanga na hivwa kumama wafe. Aganti anna Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kana yusoli. Nti Nabi sallam ya limu kusala. Faatahu shaitan. Stani nemu jira. Faakadahu. Fasalaahu fakhanakahu. Kati Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sitani ino wende mujira. Chevaji kuata bugati. Na ajituga. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Chiyafaga amba nti. Hatta wajatu baradari sanihi ala yadi. Mpaka lwe naulida. Uwinyo gufu wa ulimirwe. Ngabu unkona kuku mkono guange. Uluo kujituga kunu kwa ya jituga. Nungwe chumulabu ono sitani. Tacha alimulido. Ala swana tala ya mchusa na moteka mumbere ndalo. Singa gwari mulilo. Nabi sasa mayandi wa itasobula kumuku wata. Nolulimi neruvayo. Chiteke zanti umulabe wafona inolulimi. Aina maso aina bulichimu. Kwa nabi sasa magambi. Nti ya mutuga. Olulimi neruso okayo. Narulida dalanga lumukona ko. Singa gwari mulilo. Gwandi wate kumuocha kuocha. Hadiseyo. Ohadha lafudhu. Wawahu nasai. Fil kubra. Inuliwaye sembi yeyo. Ili mchitawachana saa. Al kubra. Wallafudhu rahu.
Eriya sose irimu Ibn Hibbani at-Tariqatu al-Hisan. Sheikh Albani ekitabo kya Ibn Hibbani kiyakolako at-Tahqiq kunamba 12 mu bisatu mwana munya 2344. Nolisho baganda bange Sheikh agamatino ashahidu anna shaitana fihi burudatun wa laysa naran. Nolisho Sheikh agamatino sitani eno eyina obunyogovu olulimi tuluwulidde nga nabbi sasama olulimi lumukombako nga lunyogoga, kitegeeza nti no eyina obunyogovu n'olwekyo tekyali muliro. Aliwaji Huthani saka yatugambye nti no ekibuuzo kino ajja kyanukula mu njuyi za mirundi esatu. Tulabye oludda olusooka lulimu points ssatu, ahadisi za nabbi sallallahu alayhi wa sallama tuzirabye eziraga nti sitaani eno si muliro. Alwajhu Huthan oludda olwokubiri anna nara fiha hararatun shadida wa fiha burudatun shadida. Sheikh agamba nti nno mazima ddala omuliro gulimu ebbugumu epitirivu ate mulimu n'obunyogovu obuyitirivu ennyo. Byombimu ebiri mu muliro Jahannama, mulimu ebbugumu epitirivu ate mulimu n'obunyogovu obuyitirivu. Kifala nabbi sasama yagamba nti Jahannama eyo essa emirundi ebiri, essa emirundi ebiri. Olusa olusooka efulumya bbugumu, n'agamba nti buli lw'owuliranga ebbugumu eringi omusana omungi, that is ebiseera bya sama. Ebiseera bya sama okwo kwe kussa kwa Jahannama, ate ebiseera bya winta okwo nakwo kussa kwa Jahannama ng'efuuwa bunyogovu. Qala ta'ala an ahli aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ku bantu b'omu janna, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Nti abantu abo abalibeera babayingidde janna soba Allah subhanahu wa ta'ala teke mubo, tebagenda kuwulira bugumu wadde omusana, ate era tebagenda kufuna bunyogovu. Bagenda kubeera awo nga bali mu mirembe, nga temperature eri awo emala. Tebawulira bugumu ate tebawulira mpewo. Kasheka agamba nti nastantaju min hadhihi al-aya anna ahla an-nari yarawna fi nari hararatan shadida wa burudatan shadida. Agamba nti nno mweno aya no tusobola okuteekululamu ne tusikamu ne tutegeeramu nti bwe babanga abantu b'omu janna tebagenda kufuna bugumu wadde obunyogovu, bagenda kubeera ku temperature eyo, kitegeeza nti abantu b'omuliro bo bagenda kufuna ebbugumu ery'akabi ate bagenda kufuna n'obunyogovu obw'akabi. Ai azamharira, azamharira kyeki? Qala al ulama, abamanyi bagamba nti aljinnu yu'adhibuna fi nari bihadhihi alburuda. Agamba nti nno abamanyi bagamba nti amajinni olw'okuba gaakolebwa mu muliro, kati this time mu kugabonereza Allah subhanahu wa ta'ala agenda gasula mu muliro Jahannama, naye nga okubonereza kwago kugenda kuba bunyogovu obwo obw'omuliro Jahannama obuyitiridde nnyo. Aya eyo eri mu Suratul Insan aya 13. Baganda bange abali babaddeko mu nsi za Europe, waliwo winter weebeerera ey'amaanyi ennyo, omuzira ne gutuuka okugwa ne gubona buli wamu ne gubutikira buli wamu, obunyogovu bubeera buyitirivu obungi. Naye obunyogovu buno ofuluma mu nnyumba bw'oti, oluba okugulawo bw'oti n'owuliranga gwe bayiridde olunyata. Ekyo kituufu, nze I've experienced that several times. Winter abeera atuukidde ddala ku peak, kati otambula n'owuliranga amatu gano gonna gasanyadde, naye ng'owuliranga gwe bayiridde olunyata olw'omuliro, n'owuliranga feesi yonna ekubalagala eringa gye bookezza, naye nga bunyogovu. Si muliro wabula bunyogovu obususse bw'otakyasobola kugumiikiriza. Kati abamanyi kye bagamba nti azzamharira, bunyogovu obususse ekigenzeeko ewala Allah subhanahu wa ta'ala bw'agenda okweyambisa okubonereza amajinni gano olw'okuba yagakola mu muliro. Kati ebbugumu lino eriyitiridde Allah subhanahu wa ta'ala lyagenda okubonereza nalyo abantu be yakola mu ttaka. Ebyo byonna bigenda kubeerawo badduba Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaase embeera eyo,
na yoku tutasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulika kakwa kulizo chi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ekigambo ekyo n'okinyweza n'okikuuma butiribiri n'otakiwumuggula mu bituli n'ogondera Allah subhanahu wa ta'ala byakugamba n'ogondera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam byakugamba n'ofuba n'okola to the best of your ability lyekkubo lyokka wojja okuyitira okuwona muddu wa Allah subhanahu wa ta'ala gwe nange n'omulala yenna okuwona embeera eyo eyakazigizigi ey'okubonerezebwa okusuulibwa mu muliro jjukira gye twatandikidde lakad dhara'ana hawulira lakad dhara'ana li jahannama Allah subhanahu wa ta'ala bwatyo bwagamba omuliro ogwo twaguteekerateekera kathiran min al jinni wal insi Allah subhanahu wa ta'ala yaguteekerateekera bangi mu majinni ne mu bantu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tutaase tubeere mu abo abalibeera mu kwesiima nga bwagambye nti nno la yarawuna fiiha shamsan wala zamharira tebagenda kufuna ku bugumu wadde obunyogovu obwo obuyitiridde wabula bagenda kubeera awo nga beegalaamiriza kuba Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno muttakiina fiiha ala al araik bagenda kubanga subhanallah abantu b'omujjana bagenda kubanga beegalaamiriza ku nnamulondo zaabwe eziri raised ezisituddwa nga bali mu kwesiima kati kuba mwakafaananyi ngezaako okusika amagezi otegeere bulungi kye ŋŋamba nkakasa buli omu yali akirabyeko oba bangi muffe twali tukirabyeko nga abakafiri n'aboonoonefu kuba mulimu n'abasiraamu ababikola n'aboonoonefu bagenda ku biiki ne beebaka ku butebe obwo bwe bati akasana ne kamubabula yenna n'omulaba nga kweggamba obulamu buweddeyo takyalina kye yeegomba ali mu bulamu bwakika kya waggulu nnyo kakati oyo omwonoonefu oyo waawuliridde emirembe awo ali ku biiki sinakindi bana abakazi abeeyambudde abali obwereere ali mu mirembe emiyitirivu kati nno ggwe omuddu wa Allah omulongoofu agondedde Allah subhanahu wa ta'ala nkuba kifaananyi nsobole okusika amagezi go otegeere Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti nno muttakiina fiiha ala al araik bagenda kubanga bagalamidde bwe bati ku nnamulondo zaabwe ezisituddwa nga bali mu kweyagala bali mu kwesiima bali mu ggandaalo tebagenda kubanga bawulira okwokya kw'enjuba so nga ate ono omukafiiri oyo omwononefu oyo ali ku biiki awo enjuba agiwulira ng'emwokya naye ono tagenda kubanga agiwulira wala zamharira wadde n'obunyogovu buno obusukkiridde tagenda kubanga abuwulira tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ateeke mu bantu abo mukwanukula ekibuuzo jjukira ekibuuzo kye twabadde nakyo ekiri mu ddiiro kye tugezaako okunnyonnyola sheeke waffe kyannyonnyola kigamba nti nno kaifa yu'adhibu llahu al jinna fi nnaari wakad khuliku min annaari allah subhanahu wa ta'ala alibonereza atya amajinni nga yagakola mu muliro alwajhu thalith nga n'okulaba okw'oludda olwokusatu allahu azza wajalla ala kulli shayin qadir era akizeemu nga bwe yatulaze eri waggulu ku ntandikwa mazima allah subhanahu wa ta'ala musoboze ku buli nsonga yu'adhibu man shaa'a bima shaa'a allah subhanahu wa ta'ala abonereza oyo gwayagadde okubonereza n'ekyo kyaba yagadde okumubonereza nakyo fallahu qadirun an yakhluqa al insana min twinin wa yu'adhibahu bitwinin allah subhanahu wa ta'ala ayina obusobozi obutonda omuntu ng'amujja mu ttaka ate n'amubonereza n'ettaka atya kabuli kabuli teriri ebibonerezo bya kabuli ttaka ku ttaka ttaka ku ttaka kutaba allah subhanahu wa ta'ala bw'agamba mu qur'an minha khalaqnakum wa fiiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra awulira minha khalaqnakum mu ttaka eryo ly'olaba mwe twatonda omuntu wa fiiha nu'idukum ate era mwe tugenda okumuzza mu ttaka eryo kuba olufa ne bakuteekayo ne tukuziika ne tukupakirako ttani y'ettaka naye oluba okuteekayo nabbi sasama yagamba nti nno kabuli eyo gy'olaba ekunyiga olunyiga ekunyiga olunyiga n'embirizi ne zeegatta allah subhanahu wa ta'ala yakutonda mu ttaka naye ate yeyambisiza ttaka okubonereza tolaba kaaruuna allah subhanahu wa ta'ala yamubonereza na kumussa mu ttaka ettaka ne limumira
Nabisa sama ya gama tino, oyo musajja ne sawa ya ila chaka, hata yomu la kiyama, ubuwebinza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyu dhalik, walqadiru alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala, ayinobu sobezi kubuli nsonga, chaba ya gade, tabu uzibwa. Chaba ya gade, tabu uzibwa. Allah subhanahu wa ta'ala gama tino, wa mineha, nukhuliju kumtaratan ukhura, atera mutakeyo, mwetugendo muzu ukiza, egeni tumujemu mutakomo, ayimideo, ngabwe yali subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala okumanya ino buyinza kati ofa na okujja mu moyo weku ekinyama kino ni kisigala kiwududu ne tukizika ate olukiteekayo mutaka Allah subhanahu wa ta'ala nakuzamu omwoyo n'otandika okubonerezebwa kati kisala kituuka ekibiri kino ne kivunda ne kifuuka ettaka ekibiri kino kifuuka ettaka okujjako abo abalondemu nga bannabbi ne bashuhada kwa nabi sasa meagama ti Allah subhanahu wa ta'ala yaziza etaka okulia emibiri jaba nabi era nabi sallallahu alayhi wasallam neba nabi yaba labona ngabwe baba zika era bwe bakyali intact emibiri jaba kati gwe omunaku ataina bwoli nebone yagalotia ogenda kufuuka etaka again Allah subhanahu wa ta'ala agamye ti no wanukhrijukum taratan ukhra atoluvanyuma ku nakule nkomero Engombe eyokubiri olulifuuyibwa bapa ettaka ligenda kuwandula gwe nange n'omulala yenna ettaka ligenda kuwandula buli ekyaliziikibwamu tuddewo tuyimirire bulambalamba nga bwe twazaalibwa nabisasa agamba nti nga tuli bwereere n'obutayirire bwaffe nga buzzeeko naye nga tuva mu ki tuva mu ttaka seeka kyagamba fallahu qadirun an yakhluqa linsana min twinin wa yu'adhibahu bitwin Allah subhanahu wa ta'ala inobu sobezo butondo omuntu nga mujja mutaka era na mboneza netaka wakadhalika qadirun an yakhluqa aljinna minan narin wa yu'adhibahu binnari ayinobu sobezi obutonde jinni nga alitonda muliro ate na alibonereza no muliro jukira ku kyetwa tandikiddeko seka yagambye nti no almu'minu alladhi radhiya billahi rabban wa bil islami dinan Wabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan ya'takidu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Echo chokecho chimara. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala musobozi kubuli nsonga. Nurucho baduba Allah subhanahu wa ta'ala. Tugenda kumao. Biithinillah. Nga tumaliza nsonga esoka. Na yo yeruwa. Na yo kwekubantino. Omulabe wafe. Huwa Ibris minali jinni yatondebwa mu muliro jinni neenga yatondebwa mu muliro nolwekyo mulabe wa foyo tutekeddwa okubanga tumumanya era tubeerenga tumwewala omulundi ogujja tugenda kulaba ensonga eyokubiri wa minisifati hadha aladu tugenda kulaba ebimu ku bitendo bya omulabe oyo annahu yatashkuru bi ashkali mukhtalifa oni omulabe wa foono Ibrisi ye yoleka mumbera ezenjawulo asobola okwekyusa kyusa ku lw'obuyinza wa Allah subhanahu wa ta'ala mumbera ezenjawulo ekyo tugenda okulaba biithinillah nga nayo yensonga eyokubiri barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan saba Allah subhanahu wa ta'ala ekisa ekingi atugase n'ebigambo bino atekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka ebirungi era ebyomugaso Ebirungi byonna ebiyitidde ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobozesa okubyatuusaako ensobi ezibaddemu zange nganze era mulaajanira okubanga azinsonyiwa Allah subhanahu wa ta'ala mulaajanira aleme ensobi zange okuzifuula ekibabuza Rabbana takabbal minna innaka antas samiu alim wa tub alayna innaka antat tawwabu rahim Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuka wal afafa wal ghina ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك